abantu bangi bazze batomera bazze ne bajja wano nga babalimbye ebintu bingi ng'ate embeera si bwete bwe bagisuubira emirimu gyabula oluusi gibula n'ekitabeerako n'ekitalabika so ebipapula ebyo bya bwereere tugenda baweza ebipapula bya bwereere kyo kyasaliddwako dda na olwaleero tutudde n'emirimu bakolako omulimu gwe baakoze ne tukizuula ekyetaagisa tulina okubayamba okubakolera empapula ezi n'abazaayo e Uganda tebalina mpapula kati olwaleero twatuzza meeting ne tusalako ne mukama waffe ambassador wamu ne consular general we Dubai ne tukirizigana tulina okubakolera empapula mulimu abazadde abamaama abalina abaana bakunuukiriza kumpi nga 40 engeri ekintu kino gye kigwa mu ofiisi yange ndina okusunsulamu okutunuulira abannayuganda n'abatali bannayuganda kubanga waliyo n'ensi endala nga bafirika omanyi abafirika tufaanagana ayinza okugendera omu n'amaliriza e Uganda ate nga tetulina mu mutwala nawe